ekibi nkonko na muti. Awe kire nnyo mutumbi, ekibi kyagwa ku nseeno, kyabutikira ensi n'ennyanja, kyayugumye ensi n'ebirimu, kyamaamira abato n'abakulu, kyawotosa ebirime n'ebibala, kyakalirira enva n'emmere, kyakubye ensolo emyasi, kyajingawaza abayivu n'abatali, kyatalazza obwongo n'amagezi, kyatubiza endowooza kyasussa, kyayavuwaza ensi twemagaza, kyannyuukiriza ensi twewuunya. Empisa n'ennono kyabigoya, kyewalyanga lwe lufumo lwekyajja nalwo, kyazaala ensolima n'emisege, ebiwugulu nnamunye kyabyaza, nsomba byuma twaziraba kyajja nazo, mu byannuma okufa n'okuziikibwa bya ntiisa, omulungi n'akuleka mu gwe busami, obutujju n'obutemu byakyaka, omulugube n'amaddu tuttunka. Enjala tolya munnoowo n'etugoya, wulira emiranga n'enduulu n'okulira. Tuddukirewo bannange kye mbuuza. Abakadde n'abakulu mwebuuze. Abato abalungi mwenze mbuuza. Nammwe kibabojjerera kyemiisa. Ne kiri atabaala n'atudde ekaawo eri. Ekibi kifuukuuza kiyitirizza. Kyambula nnekedde bute n'asigala. Abato n'envubuka kiggunda. Mwe abawulu n'abafumbo kiyonkerera. Ekibi ddala okumanya kyajooga. Embuto kikula ne kisuula eri. Emyezi mazima omwenda n'ofiirwa. Olumu kigumba waza waakirabye. Kituliza ebizimba n'ebiyute, omuto omukadde naye n'akufera, omuvubuka oluusi n'akuloga, empisa kisiwuula kyawamba, kinyiga kikoza kale n'okenena, kikaddiya omuto abange mukyewogome, kintujja, kinsiiwa, neeyagula, kinkoloza, kinnyizisa, kinfeesa, kintawusa, kinseketa, kintokota, kinfumita, kinsojja, kinnyoola. Mukyewogome, ekibi nkonko na muti.